omwezi tuyingidde ogwokusatu. Wiki ewedde mwalabye bannaffe nga bawa obujulizi wano ku pulogulaamu yennyini eno ey'abanoonya. N'olw'ensonga eyo saagala munnaayobeera eyo nga weekubagiza. Kubanga nze ebyakabimbi baleetera wano byonna kubanga buli kimu nkibatuusaako. Omuyimbi Maria Carey yayimba oluyimba olugamba nti "Thank God I found you." N'olwekyo munnange bw'ofuna akadde akasaba oba akatendereza ku mutonzi, gezaako okwebaza olw'ebirungi by'abeera akukoledde. N'olunaku olwaleero mbaleetedde bannaffe abanoonya nga mwana wattu buli omu alina ky'ayagala kya njawulo. Nkusaba kimu kyokka, tuula okalire. Amannya ndi Philip Kagwa omuweereza wammwe. Bano be banoonya. Alina okubeera ng'alina empisa ng'agenda kwangala abantu bange. Njagala ali ready okwekebeza. Bwatane muvugaavuga mu muloka ye nga tubaawo. Kansubire nti wateze dda era oli ku mukutu. Tutambudde bwe tuti. Omukyala ng'alina ke yeekoleddewo nga yeevuga ng'anaasobola embeera zange, nange nja kusobola mbeera ze kuba nange sinze mulenzi nti ng'ani ndi muzibu nnyo. Tujja kuba tukwatagana, tunaba tusa kimu. Ekyenjagala njagala omukazi ng'atandikira ku myaka 45 anaasobola okumpaayo omwana. Kuba oledde nzize wano okunoonya omwana, sirina mwana ku myaka gye nnina. Mpozi olina emyaka emeka? N'emyaka 25. Lwaki osazeewo okugenda n'omukyalo w'emyaka 40? Okusaba okugenda n'omukyalo w'emyaka 40, bano abato mbakooye. Njagala ku myaka emikuluko, kuba baba baakolaakola dda nga bamanyi nti embeera zaabwe nga tunaasobola okusa kimu, kuba sirina ttabu na muntu yenna. Abato bakooye lwaki? Abakazi abato kye mbakooyeko ekikulu tebasa kimu, oba omuwadde ssente etasiima. Egamba nange kyannema okunoonyereza ki kye baagala, nsawo munene mbata. Ba abakulu bali batya? Abakulu abo tebalina buzibu bwe balina. Omukulu abeera ku kimu tatambuza bizinensi ze nga nange wendi awo. Bw'atane muvugaavuga mu muloka ye nga tubaawo. Kati wawasaako obufumbo wamala mu bbanga bungi? Obufumbo omumazeemu mwaka gumu gwokka. Lwaki mwaka gumu gwokka? Omwaka ogumu anti abavubuka abamu balwawo okuwasa. Naye nze nga nze nawasa omukazi nga kye njagala nga njagala mwana. Nembeera n'omukazi omwaka mulamba nga takola kitanzaalira. Ate omukazi nga bamanyi zino family planning bikoze ki. Ne mukyala ne nsawo munaye nenkola ki? Neemuta nga ndaba omukazi muyaayi. Kyagala kyakola kuba naye akola naye ng'ankola naye nga sijja musobola. Lwaki otunuulidde nnyo abantu abeevuga? Abantu abeevuga kye mbagaddeko kiri kimu, babeera ne stress ez'okukola. Ate gw'oba wewe kati nze we naba ŋŋenze nja kusobola omukwasaganya. Weeredde ŋŋenze munoonya si yagenda okunoonya. Kigambibwa nti obuvunaanyizibwa bwammwe ng'abasajja mubusuuliridde, temukyalina kye mukola? Okola tukola, naye waliwo ekire kigenda nekikumalamu amaanyi. Naye n'oyoyako obuyana ogaakali, nange njagala bakazi bakulu. Kiyinza kulika kitya nti bwana Mutabaazi alina mukyala w'emyaka 40? Kiyinza kulika kitya mubakadde bo oba mubantu? Abakadde bange tebawulira bubi nga nfunye omukazi ayeevuga ng'alina ssente. Tebaswakiwulira bubi kuba omutima guba gwange. Tigolinawo ki? Nze kye ninawo kinti nina omulimu gwe nkola era neesuza. Kyekiriwo kye neekoledde. Kugwa wazimba? Sinazimba, naye ng'era ettaka tulinayo eyo mu ewaffe eyo mu bendo. Maye saagala nnyo bintu by'abakadde bange kubyesimba mu nnyama aso, naye njagala kwekolera. N'okubeera n'omukazi ng'amanyi omukwano naye nga talina, ogenda naani? Omukazi bwe ŋŋenda n'omugaga nga talina mukwano,
nenze nga ngulina nsobola ogumuwa ne tukwasaganya ebintu byaffe fembi buli kimu kiva mu ttendekero kakati gwe biki byaba kusuubiramu byagenda okunsuubiramu ajja kuba nga nsuubiramu nti ndi muvubuka muto sooka nina omukwano gwe nja kuba ng'omuleetedde omukwano gwange muwenekeya ye kati abakwetaaze bakufunye bati agenda okuba nga neetaaza agenda kuyita ku ssimu yange eri 075 71 59 4 2 eyakatweyungako tukyali ku programu abanoonya moyo yejjubisa tulima lima naye nange nfukamira wansi nensaba mukama gwensinza ne mugamba nti onereyo kuntomu wakiri wakiri yamutona personally for me purposely for me handsomely for me wenyo mwananyirira alina maso kamola galori mwana wa meya erinnya lyange nze Joy Charity Namugenyi nga neddira ngabi nga mbeera Kawempe Tula banzaala Luweero naye nga mbeera ne ssenga wange n'emyaka 25 nasoma paka musimu yako nensoma koosi ya kitalinga naye sikola noonya omusajja nga simuweru nnyo ate nga simuddugavu Charity okutwaliza wamu ebyomukwano bisanze otya sibyangu sebu ate bitya naawe abasajja abasinga bayaye omusanga gungoloza muntu mulamu naye nga ye bo balina enjogera egamba balindamu okuwasa nkwagala naye sinnatuusa kuwasa ate kati gwe oba otuukiriza ofumbira kugamba sinnatuusa n'afuuka sinnatuusa n'afuuka sinnatuusa Charity singa ali aty eyo singa yo ali mulungi omulimu agukoze bulungi omulimu agukola kati muli gwe owulira nti omusajja gw'owulira gw'oyagala era gw'oyagala akwewangulire alina kuba na biki alina okubeera ng'alina empisa ng'agenda kwagala abantu bange ng'abawa ekitiibwa ssenga wange n'emikwano gyange ate ng'asobola okundabirira kiki ekikwawula ku balala ndi muwala wa mpisa ndi mukwata mpola ate siremera ku kintu n'ekiba kinyiziza neesonyiwa ekintu ekiba kinyiziza kiki ekiyinza okukunyiiza kunvuma kunyombesayombesa ebyo ye iyo nga togyogeddeeko nze endabika yange omuntu asobola okugira basinga nga oba onsangidde ddala nondabako maaso wemanyiiko ki just nemanyi nti ndi presentable kyokka abaffe figa ogikuuma otya figa nange ensanga busanzi mukama yampeera awo ogiriisa biki tewali kama yampampe kyonna eyo nayo n'embeera ebeerawo gyegenda naye sajja tebakusumbuwa nnyo gyoyitira bansumbuwa naye munnange era okuwa obatunuulira ogamba era bano bagenda kummalirako bobakolera ki sibabudde kwogera nabo kyogera tebaba na bisaanyizo by'oyagala kituufu that's why nzize wano omuntu agenda okunfuna ng'amanyi biki byenjagala okufumbira omusajja ow'ekyalo n'owekibuga oyinza kugenda naaliwo nanti ebyokufumbirwa mu kyalo birimu enjawulo waliwo okufumbirwa mu kyalo
Naye ng'olina omulimu mu ttawuni, waliwo n'okufumbirwa mu kyalo ng'ogendako era olimu. Sisobola bya kulima nze, nze simanyi kulima. Kati abakwetaaze bakufunye bati? Nkubirako ku nnamba yange ey'essimu. Eliziro 75-8-00-21-91. Trying to believe.